Munteekateeka ya President Museveni eyokulwanyisa obwavu mu Masaka, ebintu eby'enjawulo omuli enkoko, embizzi, emmwanyi n'ebyeyambisibwa mu mirimu gy'emikono egy'enjawulo byakuweebwa bannamasaka okubayambako okutumbula ebyenfuna. Bw'abadde atongoza enteekateeka eno mu kibangirizi kya Liberation Square mu kibuga Masaka, avunaanyizibwa ku nzirukanya y'emirimu mu maka g'obwa President Jenny Bareche, awadde bannamasaka amagezi baleme kutunuulira butunuulizi enteekateeka za gavumenti zeereese mu kitundu kino wabula balwane butaweera okulabanga bajeyambisa okwegobako obwavu mu maka. Ono abasabye okwettanira enkola ya parish development model n'eyokulimira ku ttaka ettono ng'ezimu ku ziyinza okubatuusa ku biruubirirwa byabwe. Ye minisita wa microfinance Kyaine Haruna Kasolo asabira NRM okukomya omuze gw'okunafuya enteekateeka za gavumenti n'okuzoogerera amafuukule. Avunaanyizibwa ku nteekateeka eno mu Greater Masaka, Kano Samba Hassan akukulumidde bannamasaka olw'obutasiima ne beesuulirayo gwa naggamba ku buli nteekateeka y'okulwanyisa obwavu ekifuddeko ekitundu kyabwe okusigala emabega. Omubaka wa President mu kibuga Masaka Ahmed Katerega asabye Bareche nti ky'ekiseera eky'okulowooza ku nsonga ya Industrial Park e Masaka okusobola okwongera ku mutindo gw'ebyo ebifulumizibwa mu bendo bendo lino. Tunafuna Industrial Park nga region tetunasobola okwongereza bamusiga nsimbi ne bajja wano ne bateekawo amakolero production gye tukola ne bangesobola okufuna Ssentebe wa NRM mu disitulikiti y'e Masaka Peter Ssenkungu asiimye enteekateeka eno kyokka n'asaba omuwendo gw'ebintu ebigabibwa gwongerweko ate nga ye omuwabizi wa President ku nsonga za Greater Masaka Justin Namere asabye President Museveni nga ssentebe wa NRM afe okulaba ng'agonjoola obutakkaanya mu bannakibiina e Masaka kuba bwe bazizza emabega. Abavubuka nga bakulembeddwamu Gonzaga Mutesasira basiimye bwongerwa ne bategeeza nga kaweefube ono bw'ayambye nnyo bannaabwe abali mu ghetto ko ne banneekolera jange tukagazi kutaka bulala afebyanwa teyezalungalalo taratobe kwanga taratwala bicho atebe mugigere masafari kisize ya kali lunana mwabini munya bebantu abakwano naba abakazi mulebyala obudde era nga tuzeko kunteekateeka eyo y'emu yenyigidde nnyo mu kukunga abantu. Mwekyo Kano Samba ng'ayita mu nteekateeka eno abuzebuze abaana ba ghetto ne bano.